On my honor, I promise that I will do my best to do my duties to God and my country, to help other people at all times, and to obey the Scouts. Scouts, we! Scouts, we! Abayizi abeegattira mu kibiina ky'aba scout ekya Kiraalo Scouts Youth bavudde masomero ag'enjawulo okuva mu Kira Town Council era nga basookedde mu maka g'omukadde Kasoya Mukalazi Omulema asangiddwa ekirinnya Bweyogerere ne bamukulirako emirimu gy'enjawulo. Bamukuliddeko emirimu gy'awaka omubadde okulongoosa ennyumba n'okwera oluggya, okoze ebintu ssaako n'okukuuta ebidomola ebibadde bigubaasidde n'okumuzimbira akatandaalo kanaayanikako ebintu. Akulembedde abayizi bano Cookman Kagwa agambye nti basalawo buli wiiki balondeyo amaka g'omuntu ateesobola nga bano batwaliramu abakadde n'abalema ne babakolerako emirimu nga gye bakoze mu maka ga Mukalazi okusobola okutumbula obuyonjo mu maka gaabwe. Nga ffe abasikawutu omulimu gwaffe gwa nnakyewa kusalawo okuyamba bantu era nga tukolagana n'abaana okusinga ba orphanizi bamulekwa. Abayizi bandeyamye okugenda mu maaso n'omutima omuyambi. Era nafa ng'abaana abasikawutu tufunamu kubanga tubeera tuyiga emirimu. Lydia Nakiguli yakusakidde eggulu erino okulabukedde TV.